Tambuza video yeno. Etuuke ku nandala mafabi afune mmere ye. Amuli ati ofune mmere yo. President Museveni ofune mmere yo. Kubanga tujja kukirizana confusion. Musajja gwanga alifugira ku diversion. Nga atakozesa aba opposition ibe nyini. Mwe mbadde mwegomba. Bembadde mutrustinga. Bembadde besiga. Tali agaana muntu kulya sente za Museveni. Era nze sinala buzibu muntu yenna alya sente za Museveni. Naye ekizibu kwefuna nti oli wankyuka kyuka nga tolya sente za Museveni. Tunuulira ebintu n'enseka nga Professor Bajje yakola buli kazannyo n'enkakoowa n'enkula. Ne bampuba buba, ne bampuba buba, ne bampuba buba, ne bankulukunya, ne bankulukunya. Paka we nagwa olubege n'enkaddiwa n'engamba kampe mbi ekiyaayi. Kakati ate nkupulira ennaku. Omusajja nga nandala mafaabi. Amuli ate yasoma. Ate nga mwabazannyo obuzannyo bwa Bajje abaana abato. Nga teri kye mutalina ku nsi. Nandala mafaabi kikyo tafunye. Olikya wakola saka ebugesho bakwagala. Wabadde MP emyaka n'emyaka gyonna. Okoze buli kintu. Naye simanyi lwaki. Walemeramu enkwe. Walemeramu okwefuula. Nzijukira bulungi FDC. Yasalawo ku backing Bobi Wine. Mu kalulu akawedde. Nandala mafaabi. Mu meeting eyasooka. Mwena mwakkiriza okuwagira Kyagulanyi. Bwe wakomawo. Nga Museveni amaze okuwa ssente. Wajja weefudde. N'obagamba nedda. Ekibiina kyemalirira amuli ati osobola n'okugalangatana n'omugangatikako ogwa kandidenti ne mutubira ebintu ebibalemu okuwangula era mwe bannayuganda abala ba vidiyo eno okumanya nze ndi profesa genda olabe emmotoka amuli ati ze yakozesa mu kampeyini zaali zifaanagana ne mau Museveni yali amaze obagamba FDC nandira mafaabi engeri gy'alina obuyinza ne pulezidenti waayo. Njikira Dr. Kisa Besi jibagobera protocol kwa tuwasula kwa kanya chivina kichisazeo. Engeni nandere mafabe jayi nobu yinza. Nibabuza bana member by FDC. Nibagenda kwe simba wonga bo. That's why tuwalaba kulalia Dr. Besi jekulalia ya muli ya tuwalaba kwa Dr. Besi jekulalia kwa kutuwa bada bayo. Kumanga baamanya, they have a weak candidate. Besi jibabuza muke na mkaulumwe tegese mutia. Katuwa girono umwana Chagulanyi. Nandere mafabe, you sabotage the mission of FDC joining Chagulanyi. Katuliwa no yogera. Nkulabye ngogamba ati lukwagoba mwa milioni mitano musajja kwenjagala obenge yasoma 500 milioni za lukwago ziri mu mateeka nga zofuna mu parliament ng'omusawo zafuna mu ddwaliro omusaala gwe constitutional money ziba za gwanga teziba zona ali mafabi ziba kuwera mu bikapu kusigu ukulula kutabula tabula na kuwikeninga opposition buli Museveni alina akakodyo nabagamba yasoma akatabo ka Machiavelli tibuli wangula omuntu ow'amaanyi. Gwembadde mulowooza nti yategeranga nandala mafaabi. Abantu bangi abagwamu amaanyi ne balowoozesa opposition nti nno bakozi ba nsimbi era mu Uganda tewali opposition. That's why abantu beenterawo emikono. Bemmanyi beenterawo emikono balinga basatu bana. Enterawo omukono Kyagulanyi takwataka ku ssente ya Museveni n'abaazimutwalira baawunga baakoma mu kkubo baawunga kwe gamba. Erias Lukwago takwataka ku ssente ya Museveni. Semujunganda alina emikono emituufu. That's why bali mukulwana kulaba nga Museveni tajuka. Nandala mafaabi wa so tribalistic. Buli lw'olaba Omuganda nga alina kyayagala mu FDC. Olwanda nnyo okumusosola. Olw'okuba oli kasajja kasususe k'amawanga. Omwo mwolumira embanga eggongolo. Omuwatunulira bakakamuje. Buli lw'olaba Abaganda twakola ki nandala mafaabi. Buli lw'olaba Omuganda nga alina kyayagala okutuukako mu FDC. Oluma ne gwengulu engeri gy'oli backed up by NRM n'otomwagali n'otoyagaliza Muganda ate nga politics wa tribalism yagwawo kuba kati abantu abategeera ffe nga babajjo twakuwa tribalism abanyarwanda baffe abanyankole baffe abaganda baffe abasoga baffe buli tribe yaffe era nandala mafaabi oli kasajja kabinyo ina tribalism mu nsi muno era gwe munankyukakyuka ng'oli wa FDC togeza nova mu timu Semujunganda. Togeza nova mu timu Lukwago. Togeza nala byakasajja bakaita sentinel. Kagwe kasese, bwatu ndo musango go mumbere, buzunga buzunzi, bowuli awali sabotage we bujja. Mulowooza muliko madi okuzanya dead leg game. Ze nabagamba nakwata obusente bwa Museveni tebulina kye bwankola okuleka okunkuba ebisiraali n'okunsuula eddalu nefuuka mawube nefuuka zontu. Katula musajja omukulu mulandala mafaabi nkulabye ku mawulire. Nga naye tulina njawulo na Bajje yakoma mu senior six. Ofedinze feso singa ne full figure presidential advisor. Wavako linga buchamani. Kwa kama Museveni akuteka mulevezo.
Mfuwe msaje chwandi pato kani zindandira mafabi. Mkose kusente. Kanegate kubana nchuka chuka. Nwanile kwa angali yangi. Nange negabile kuna. Nakula mingwa msaje mkulo osafo wa governor. Tuse wala kuluari sa msefe ni navako. Nofuka governor mprocess entufu. Olozo suro kufuka governor. Nga msefe ni achate gerile guanga. Nga msefe ni ya alonda. Ba governor alonda bachika pube. Abana uri ya mirimu jakola. Oli mkulo angisa wa sajja. Olo kuwa wegata kunupu. Elato kitabesi jengkwa baza statement jokoze. No gama tokenda kwegata kunupu. Elato hirishi gana kula gana nupu. Because mission ya Museveni yali ya kuhudu safe na haba ganda. Tufukebi umba tutu. Tufukebi siru siru. Bagamenti pabigula na sente. That's why nze ngaba jo events. Nasala wone ngamba. Siri damuku wata. Museveni wabondaba. Governor government official wabondaba. Nebo usaga ngandi ya kasasilo. Tumpanga sente ya HIV. Kupange sura abasaji abasu mamatai. Tamambala bisati ngafe. Ebiri muwaya. Nena ndere mafabi ya we suti sente musude dalu. Na agongo bazemba umulaba na agongo bazemba. Nga ina ino umulaba ino mutimu umubiku baganda. Kaya gala baganda. Aba ganda tuwa bakulachi. Fokubase mazene tuwa jeri ye wamwe. No jawa no semo no wane order. Kutaka ya saba saja kabaka. Uloku watu tugara tutusembe za muli mtu. Nemutu manjiri na nako. Aba ganda we muwala na bakulachi. Rwachi muwala na aba ganda ambuwa mwe. Mutu tetuveo musikazin siya mwe. Fabaganda tiso sora mawanga anze wenye mbela kutivi toko sozi magamba. I don't like tribalism. Tribalism mbi. Temufu mabanyaro anda. Abanyanko lebavu. Ne obu saja temuagala baganda. Kulikana ba umuganda anga inachari na mkala. Kane kagongo bazemba. Ne kagongo bazemba. Ne kagongo bazemba. Gure uzesoke na kujietika. Oine miaka ankaga. Kati kwa miaka ankaga ansambu. Utegeroti ya na musaja. Kati musafu na miaka ichinana kufugati na kutegerina. Na kamba jao strong party. Ebade muwiinza. Soka mwadi bade mwegatanga wana position ni mwena. Na mufrontinga wano single candidate. Muli mkuhudisa wana Uganda. Kati muze muzidaivazion. Bana Uganda bali angazi. Teri yaba teka teka gamanti. Kupanga wana Uganda mabuli na mazima. Bemuna sara wane muda mkarulu. Musafu na agenda kubafuga. Musa alete muhoza akabe. Alete Natasha akabe. Bemumate mwina strategy. Nga muni muka ina wanandere mafabi baba fuga. Bamuli ati baba fuga. Egwanga lino Museveni yali kolomera. Uwe yali sadaka munyanja chi. Na basaja betuwe gomba. Zinakula negomba nandere mafabi oyu. Nali fani wa nandere mafabi. Nali followa wa nandere mafabi na empe demu amanyi. Sentina lomusaji umukuru. Yani vadagama na vale kumpari ya menti. Nenda banga pari ya metobo funabili ni asate zigasa. Unakuluwana no chusa system ye gwanga. Nemuluwana government ne chuka. Nemuluwana nemuteleza iko opportunities. Nabanga bantu wabeka sese. Bafuna services zile Kampala. Services zile bane zituka keka sese. Nena uri yao. Owagira okulia sente za Museveni. Owagira abantu abatayagala chuka chuka. Owagira abantu abatayagala change. Bana Uganda video mpamvu. Mbega ina mgenemu wagiro mwana yanga mulo. Oyo mwana njagala mumu wagire. Njagala mulu miyaba yaye. Njagala mubele mbuli muhimbi kastava ngali kunsonga. Njagala mubele mbuli muntuya no wa mwe. Kayanga mulo mgenemu kawagire kasebo. Kaba dekumula mwe banga dene. Tekakta galanga konga nandara mafabi. Nzo kuwagira nandara mafabi wa muli yati. Nipakira mu yanga mulo. Nane yanga mulo mwana kwasuro kulimba njimba ne milioni kumi ya abiri. Ademe na kumula mwa. Nekwe nandara mafabi ya inane banke bugeso. Osuro kutagala bote na utagalia kubana Uganda. Mwagire nyanga mule weekend yeno. Aina nchi waliye zana. Tuverele mbuli muntu wanchu kachuka njigiri zibwa. Tumuwe kwa nabasajja. Nambo zi waita useful idiotsi. Abati sura kuwe ingane baga tukadie. Let us lay foundation for our younger generation. Bali mkubuza abuza gwanga. Zorumu wintabu kako. Chikule na kuzino nasoma andi professor. Waluo mpili wa muzimu gobu sungu gagunninya. Bwemula mafunya nga mfunya rak face wenti. Mbanta angira busungu kule mako grabi itina. Nekwa mbanja kala kuwa atabusajja mumu kamera mbu ise mumbu mbu uchembu tugembu mbu wadike mbanda. Ze niti musemu ju. Niti mweliasi lukwago. Niti mbobi waini. Yanga mula abiri mbili. Olomu kagaru nezana. Tugeretu muagire fenaba na chuka chuka. Njaku jamu kayo live wechino. Mugure tiketi. Tuwagira abana bantu bazemu amanyi bayanga mulo bebana betuina bebayimbi bafe betu batuzimba baloki giant bakireva je bali ni skin video mpamvu.